Nga yegase ku nsi yonna okukuza olunaku lw'ebibira olwa World Forest Day era mu disitulikiti y'e Ssembabule abatuuze balukuzizza nga basimba emiti. Enteekateeka y'okusimba emiti ekulembeddwamu omubaka akiikirira essaza ly'e Mawogola North, Shatusi Muserule Kuteesa, nga wanawadde abayizi mu masomero ag'enjawulo emiti egiwerako ne bagisimba okusobola okutaasa obutonde bw'ensi. Ate ekirungi ba headmaster nabo bakijumbiddemu nnyo, n'olwekyo nsaba ekintu kino fenna tukikwasize wamu. Tulina abakulembeze, tulina abaana, tulina abasomesa. Nsaba nga Abannassembabule nga bwe tukola ebyenfuna oba enkulaakulana nga president bwe yatugambye ebya PDM, twongereko n'okusimba emiti. Akakati ffe amateeka weegali mu ggwanga lino, tetulina shortage y'amateeka, twagayisa mu palamenti kakati enforcement. Abakulembeze n'abayizi abasimbye emiti batubulidde ekigendererwa. Nina ffe buvunaanyizibwa bwaffe nga poliisi okuuma obutonde, era nga tukubiriza mwenna mwenna bastudenti abali wano ne community okwongera okusimba emiti, kubanga kye kyokka ekigenda okutaasa obutonde bwaffe. N'abato nyo, because they are the future generation, mulabirire obutonde, mwewonye ebizibu bingi ebijja mu maaso, musobole okufuna ng'amazzi amayonjo, empewo ennyonjo. Naddala emiti gino egy'ebibala, Basimbye banyabo aba My Tree Initiative, ekigambo kino kikulu nnyo. Omagamaga wano tulabamu emiti emikulu egitali gya bibala, emito, emiyembe, wali waliwo amapeera, olifene. Kati nga bwe tugenda okwongeramu gino egy'ebibala, kitukoze bulungi nnyo.